abafudde kuliko tata Simon Nyanzi emyaka 40 na bali muzi wa bodaboda ku stage na mungona Pius Kabanda emyaka 8 Priscilla na Romance emyaka 7 n'omulala ategere kisekiri ya praise omusanze ku buliri n'abaana be basatu nga bafudde kigambo badde abeera n'abaana be bano nga yabalabirira kwa mama waabwe yagenda ku kyeyo eva yabona ndeje wika ati ekyata kusaba abantu ebiti kuba tebamakyaviireko okufa etumayi kyamuse kuba ne piki ye esangiddwa mu parking wano muliraanye nga talina obuzibu bonnabonna yadde n'akamu nga talina muntu gwalinako nti mpalanaye manyi wabaafudde buswa tewali amanyi fiona nakiwalango nabadde atera okubeera n'abaana bano ategeeza nti omwana omukulu abadde mu kibiina kyakubiri anamuddaka abadde mupiwa n'obula abadde yasimba okulaba ku lunaku olwokusatu nti era bwe yalabye nga amaze ennaku eziwera nga tabalaba kwe kusalawo okugenda waka okubakebeerako yasanze oluje lugali naye nga tekuli kufulo oba abadde asiiba atera ne ku mulimu n'ebigira najja n'abeera n'abaana be kati ne ndowooza taata waabwe alabika aliki ali nabo agambye nti awulidde ekivundu nga kitandise okuwunya nti wabula ekyamujya ebiri ku mutwe kwe gwa ku miramu gy'abano kati omwana waguddewo n'abikula bwati kiki najja nga adduka emisinde wabadde si waggale wabadde si tekuli kufu nakyola ategeeza taata w'abaana bano kati omugenzi yali amutegeeza nti nyaabwe yagenda weero okuba ekyeyo n'amusaba okubafumbiranga emmere nga bavudde kusibira nti wabula tamanyi kituufu kyabividdeko okufa kubanza abaana abadde abandeetera ku makya n'avuga n'akolaki n'agenda ekiro n'abapiikinga mu ssaawa awo nga zigenda kukoona mwemu kasi mukiyaga abadde akola ne Nyanzi ku siteegi ya bodaboda era muŋona ategeeza nti yali amaze ennaku ssatu nga tebamulaba kukolwa kibakanze okufunamu oluli nti munnabu yafudde n'abaana basatu ali munnaffe abeera eno mu kitundu kyenu n'atukubira essimu n'atuba nti munnaffe yafiiridde mu nnyumba n'abaana basatu ssentebe w'ekitundu kino Gerald Kyambadde ategeeza nti amuliga ekikangwa kino yakavuje ku 7 nti era asitukire muno ategeeza poliisi mu kitundu ne batuuka mu kifo kirawagudde ekikangabwa amawulire agaliwo baga nti mukyala we yagenda bweru tekinnategerekeka afudde ki oba biki ebyamutuuseeko naye ng'oluggi telwasibiddwa Mathias Walukaga mmeeya w'ekingira Town Council asabye abatuuse okubeera bakaka mu kutuusa nga poliisi ezudde ekituufu tetumanyi ki abatuuseeko oba butwa oba omwami yennyini yabadde n'ebizibu naye poliisi naffe tumaze okukwasaganya ogw'okunoonyereza oluva poliisi ekingira ezi neetwala emirambo mu ddwaliro bulaga okukebejibwa Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu Kampala Miano ategeeza nti batandise okunoonyereza ku kituufu ekyaviiriddeko abantu bano okufa gy'abagenzi twagututte mu ggwanika Mulago eyongera okwekebeja naye mwami Nyanzi Simon simu ye twagizudde naye twasanze nti basimuddemu oba bagiritidde basimuddemu enamba zonna zona kusimu Lydia Ndalo Iso yakusakidde gulu nkulaakukede TV.